nga tannasitula genda Russia gy'asuubirwa okutuuka olunaku lw'enkya. David Basajjamivvule asoose kutendekebwa ku hoteeri ya Sheraton wano mu Kampala. Wakati mu kutendekebwa abadde ayambibwako musaayi muto Muhammad Ali Serunkuma wamu n'abateesiteesa olugendo lwe aba Baltic Boxing Promotion. Ku Sheraton Mivvule w'asinzidde n'ategeeza ebiruubirirwa bye mu lulwana lw'agendamu. Fight eno bwe tugizimala ogizannya ne tugiwangula egenda tuteeka mu position ya number 7 mu nsi yonna. Kati ngaawo tutuuse mu kiseera ekisobola okugamba nti nno osobola okugenda mu America n'ozannya IBF eri ennene oba WBC ebe tutadde mu level y'okuzannya gino emisipi emirala era eminene. Basajjamivvule waakuttunkira mu kibuga Moscow ekya Russia ku lunaku lw'omukaaga nga 10 omwezi ogw'omukaaga. Wagenda okuttunkana ye Ruslan FIFA enzaalwa ye Russia wa myaka 26 gyokka ate ng'alina ennwana 19 nga tannawangulwamu. Ye munnayuganda Basajjamivvule wa myaka 38 ng'alwanye enfunda 16 ng'awanguddwamu emirundi 3. Musajja wa maanyi nnyo naye ne Basajjamivvule yeetegese bulungi. Bwe twafuna fight eno twaddayo ne tutunuulira mu Russia ono engeri gy'azannya ne tugezaako okulaba nga tukuliyetingawo counter engeri gye tugenda omukauntalingamu engeri gye tugenda okuzannyamu naye era tusuubira nti Basajjamivvule ajja kusobola okuwangula fight ye. Sam Mpoza, NTV akawungeezi.